abalamazi abagenda ku mukolo gwa hijja okulamaga e Makka ne Madina abakoze empagi y'obusiraamu twagala nnyo okwebaza Allah nti bonna nga bwe bagenze bakomyewo era bali bulungi emikolo bagikoze bulungi essanyu ndowooza muliraba empagi eno ekolebwa omuntu alina obusobozi oba oyo gwe baba bawadde nga bamutonedde naye ekirimu ekikulu ennyo kwe kubeera nga tutendereza Allah n'okumutya n'okwongera okumwesiga kubanga biri ebifo bye balamagamu bifo bitukuvu ebifo byabeeramu omubaka ebifo byabeeramu abantu abatukuvu ababaka ba Allah so tusuubira nti nno abantu bano nga bwe bavuddeyo kati bonna balinga baana bato bwe batyo bwe batusomesa tebalina zambi lyonna era nkakasa nti mu bye bakoze ennyo kwe kusabira famire zaabwe kwe kwesabira ennyo kwe kusabira eggwanga yaffe Uganda ate kwe kusabira empagi yaabwe Allah abeere ng'akoze ki agikkiriza kubanga hijja Allah yagiralika ku muntu oyo ate ebeereemu bw'ogikola tewaliwo okugamba mbunda ate ojja kuddayo emirundi n'emirundi naye omulundi ogusoose okubeera omulundi omukulu ennyo naye nga okusaba kikulu abantu baffe mubamanyi nti olwaleero tulina ebitutaataaganya obwavu bungi obulyake bungi immorality abantu bonna abantu abaana baffe n'embeera yonna mulaba embeera nga bwerisibwe yali bulijjo so twongera okwekwasa Katonda n'okumusaba ennyo n'okumwegayirira atubeere ng'atulongoosezaamu mu mbeera zaffe abeere ng'atuwa obulungi obuli mu nsi ye kubanga n'ensi ya Katonda si yaffe Katonda yagaba obuyinza yagaba essente yagaba obulamu yagaba buli kimu kyonna ky'oyinza okulowoozaako ku nsi kuno so omuntu atatya Katonda aba wakwegendereza nnyo njagala kubakulisaayo nnyo abalamazi abalungi mu bibiina byonna gye mwayitira nange mbaddemu n'ab'eŋŋanda abako n'ab'emikwano benzize okusanyukirako ng'ate nange nagenda era nzirayo ebiseera ebisinga nenkola ku umura okwongera okunyweza eddiini yange n'okwongera okunyweza okutya Katonda nga tukimanyi bulungi nnyo nti mu kutya Katonda amagezi mwe gasookera Siraje ingawa mtu anetumukolako wanaita salamu alaykum aja tundi ankubiddeko ekibusita ninawo amiti mulina Open the road, open the road. abatanda bakugenda Makka nsaba okiri Allah abenga batwali Makka ate abagendayo nabo nsaba okiri wabenga asobola okubazaayo okugenda okulambula ennyo ekiri wa Allah tubaddeyo Makka ekiriyo kale omusana muyitirivu embeera y'omusana nga mungi
embeera ebadde etusuubi naye nga ebitusigadde byonna tubadde tutambula bulungi era ng'embeera nnungi nnyo embeera eyo gyetutambuliddemu era tubadde baaniriza bulungi ekibuga Madiina kibuga kya mirembe kibuga ekibuga kyakiza okuba nga kimirira ewo awaziibwa omubaka waffe sallallahu alaihi wasallama era twatuuseewo bulungi netutolera ku salaamu twamaze okutolera ku salaamu era nga tukuma waayo naye nga baaniriza ng'era oluzalo lyafaayo nti bebayaniza omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam okusingira ddala mu kusaba sobodde okwesabira nga nesabira n'ensi Uganda okubeeramu emirembe ng'emirembe gyonna kubanga tulaba mu byafaayo bye tusoma nti ekibuga Makka bwe mukkira emikisa ekijjirwa ekibuga Madiina era nensaba ekibuga ekyo kibeerera emikisa kibeerera emikisa egyo ensi yaffe. Nafanya sehemu yangu akili direct ama dunia school. Alhamdulillah tukio kwa Makka Madina kana genda ne muzata tuwaza ntwabo batwali ndemuliki. Alhamdulillah rabbil alamin ubero badde bulungi nnyo ekikolo yonna egyatwa bikoze ne kyasi kwa kusaba sala kusabira kubanga bonna basabidde kubanga bamalira basabidde alemo obuzibu n'uba bakutte inshallah. Abebintu ogamba tebagenze abantu babali bagenda Arafa tuna tutambudde bulungi kyakusate tufunyeemu bulwadde bw'amaanyi naye nga tubadde tutambudde bulungi n'abatwala batambuza bulungi nga muvaayo.
amaanyi kyentegeeza nti ekintu byonna kyosabirayo byonna byonna nkakasa oteeka okubiramu esizaamu noswandika abagenzi maama wange tata wange bagenzeyo naye olwabiragala basaba bagenda babiraba ekyokuwanga weewaawo tulina bannaffe twagenze nabo naye tebasobola kutuuka mu Arafa kuba nti Allah subhanahu wa taala teyabasobozesa ate nga mu Qur'ani bagamba alhajju Arafa ijja bagikola mu Arafa nebaza Allah yafuusa okubeeranga n'abasomu abo abaatuuseeko mu Arafa musenyu nasabye eggwanga lyaffe Allah atereze era Allah aterezeemu namwekola bakwanguyize kuba hijjangikoze ndikozinakamusomo bantu abasinga bagamba naye Allah subhanahu wa taala yakuuma era kati ekiddako ndowooza nande sinawo omukyala naye insha Allah emyaka egijjaamu ejjabeera tukitwasaganya erinnya barakatu amanya Alhaji Seruyange Hakim Director Amal Junior School tumwebaza Allah asobozesezza okukomawo mu hijja nenebaza ne kampuni eyantwala eya Muzata Tours and Travel yebale nnyo yebalire ddala tugenze e Makka ne Madina ne tusabira eggwanga lyaffe libukalemu emirembe n'amawanga gonna agalimu entalo Allah subhanahu wa taala agabukazeemu emirembe ebwe nkomyewo nsazeewo abagenyi bange bonna abanyaniriza nze mbagabulire wano ku Amaru Junior School tusabidde abantu bangi nensabira n'abazadde bange Allah abasaasire bafune ssente basobole okukolera abaana bulungi biizni rahman kozi nyongera okukubiriza abatannagenda Mekka nga balina amaanyi n'obusobozi baaligenze ng'obudde bukyali kubanga emirimu gya hijja mirimu gy'amaanyi bw'oba okaddiye tegisobola gikola bulungi ebisinga bakolera bikolere so omuntu alina obusobozi yali badde agenda ng'obudde bukyali biizni rahman saba Allah wonna abatana kusobola obusobozi abobusobozi mugende Makka ne Madina omukyalina amaanyi kubanga emirimu gya hijja gy'amaanyi n'okwenyigiramu tusaba Allah abobusobozi nga bukyali mugane okwegayaza bafunye ku ssente empaji gituukirize naye ogimalirize inshallah taala togirindikiriza genda kuba kuweza myaka 6 na myaka 5 onategedde owoleza ssente genda empaji ogimalirize Allah ajja kuwa misingo okwebingi inshallah taala abantu tukodde bonna na Uganda mwenna twabakodde tubagaliza mujje ku nyumba ya Allah ekitiibwa mugirambule so era nsuubira Allah ajja kuba n'okulisaaji twasabye bonna abatwakodde bajja kujja balambule nyumba ya Allah inshallah taala. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nebaza Mungu, nebaza Allah olw'okutambuza obulungi olugendo lwabadde lulungi alhamdulillah. Nebaza n'omwami wange Haji Kamoga Allah kwe yayisiriza nenkola ibada eno yatambudde bulungi alhamdulillah era ninda bulinzi kwanukura kubanga Mungu yatugamba tumusabe esala twazitaddeyo twasabye buli kimu era ninda kwanukura kwokka manya agenda kunyanukula esala zange zonna insha Allah.